Kitalo nnyo. Omuyimbi Mr. Parrot eyakuyimbira mama w'abaana weebale Bambi afudde era nga wetwogerera omulambo gwe guli mu ggwanika Mulago. Waneeno wetuyitira abayimbi mwenna ab'eggwanga lyaffe mugende mwenna mweyiwe Mulago kubanga muyimbi munnammwe legend munnammwe Mr. Parrot afudde. Ono ekimusse bamusse batya lwaki bamusse byonna tugenda kubanga tubisanga mu katambe kaffe kano. Yenze Shila Adita atanaba kubanga subscribinga ku YouTube channel yange subscribinga kwata kadde nga buli video yonna gye ntekayo kutukako bulungi. Commentinga tumanye endowooza yo ku butambinga bwe buti. Gwe wenna alaba video zange nkwebaza nnyo weebale kubanga onfollowing ebbanga lino lyonna okuva ku mitimbagano gyange gyonna okuli Facebook okuli YouTube TikTok Instagram yonna gye munsanga mbeebaza nnyo. Ate nawe atanaba subscribinga otweyungeko tukola video nnungi z'otalina kubanga osuubula. Olunaku olwaleero tuzze n'amawulire nga gantiisa, amawulire ga kufiirwa, amawulire ga nnaku, simanyi gwe gye gagenda kukusanga oba simanyi gye gakusanze. Naye ng'ekiri mu ggwanga lyaffe olunaku olwaleero abantu bennyamivu, abantu bali maziga, abantu batidde, abantu bakaaba olw'enkufiirwako munnansi munnaffe omuyimbi omusanyusa taata w'abaana omwami w'omukyala olunaku olwaleero afudde era nga essaawa yonna yandiziikibwa. Katugendeko mu butambi tulabe engeri Master Parrot gyattiddwamu, engeri gye bamusse, kiki ekimusse, batunnyonnyole ate era tukomewo. Hello? Jebale. Ono Parrot? Ndi driver police 99 Parrot bamutte Mulago ngende natuka ngende mutwala. Bamututte Mulago? Mumulonye mugwanike Mulago mukulu. Kyakituseewo. Accident mologe mukubide ku bypass ne masala. Katonda wange. Abadde tambuga ali kubigere nga ntala kubo. Abadde asala kubo. Kale neyanza. Kitalo nnyo, kitalo ddala, essaawa zino tuli Mulago Komotale nga omuyimbi Master Parrot omumanyi mwenna yayimba akayimba ka mama w'abaana weebale akamuliro ensimu ze zakyaka kate mmanyi generation eno n'eri y'abalegendale mumumanyi. Kitalo nnyo afudde bamutonedde wali emasanafu ku northern awo abadde asala ow'emmotoka n'amutumira n'afiirawo ku sport. Kitalo nnyo, kitalo ddala, amawulire gannaku naye nga tuli Mulago ku mochari. So mikwano gye ate gisoseewo bagenze ku poliisi Nateete okuba ate nga basayininga ebimu ku bintu by'abadde alina ng'essimu ye, waleti ye n'ebirala ebadde bigenderako. So sofa ffe weetuli naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Byebyo nno ebiguddewo ku sayidi eyo kitalo nnyo ddala. Nze nsiiba mbagamba nti okufa tekumanyiirikika. Ne w'oba nga waakafiirwa leero enkeera n'oddamu n'ofiirwa ogenda kukaaba. Okufa Katonda yakutukweka, tewali akumanyi, kutuukawo kutya ate era nga tosobola kwewala. Ne bw'oba olazeewa osobola okufa. Just olunaku lwo lwe luba terunnaba kutuuka. Ate era ne mbagamba mbu ffenna lyeri ekkubo. Ne w'oneebuzaabuza otya, ne w'onookola otya ly'ekkubo. Ebintu by'ensi eno bizibu nnyo. Ne bw'okola ebirungi bingi ojja kufa. Ne w'onookola ebibi ogenda kufa. Ne w'onooba mulungi nnyo ogenda kufa. N'omubi ajja kufa. Omute ennyo afa. Akuzeekuzeemu afa. N'omukadde afa. Tewali muntu atafa. Olaba ebisolo bifa. Ebimera ne bifa. N'ettaka ne lifa. N'okera ku makya ne bagamba ettaka eryo lyafa. Ne w'olisimbamu ekintu kyonna tekimera. Ejjinja eryo lyafa. Ne bw'olikonako bukoonyi lyatika ne liggwawo. Munnange kyekyo buli kintu kyonna kiva mu bulamu bw'ensi oba buli kintu kikola ki, buli kintu kifa. Y'oyo nno Katonda. Kati gwe atannaba kubanga okaaba weekubagiza otidde weggalire mu nnyumba. Ekyo njagala okiteeke mu bwongo nti buli muntu yenna Katonda yamutonda ng'alina okuva mu bulamu bw'ensi. Bali batusookayo obusoosi naye nga naffe ly'ekkubo. Naye ng'ekyebuuzibwa ffe tugenda tutya.
ogenda genda otya gw'okufaako kukusanze kutya okwetegekedde otya tewali kintu kitiisa mu nsi nga kufa omuntu ne waabanga abadde mukwano gwo nnyo ne waabanga abadde bbaawo omwagala nnyo ne bakera ku makya ne bakugamba nti afudde ogenda kutya ne bakera ku makya ne bagamba mbusulako naye mu kisenge nga we mubadde kuba oli abadde muntu ogenda kumutya oyinza n'okudduka emisinde kati nno kweka okufa simanyi muwendo ki gwe tusasulira mu kufa simanyi lwaki okufa weekuli kuba amazima kye kintu ekisinga okutiisa ku nsi kuno omuntu kyatandiyagadde tusaba nnyo Mukama akwate ku mitima gy'abantu abantu badde eri Katonda abantu bamanye Katonda abantu bakimanye nti ebintu byonna byonna byokola ku nsi luliba olwo n'obisasulira either ogenda bisasulira mu bulungi oba mu bubi naye ng'essaawa yonna ojja bisasulira mugezeeko okweyisa obulungi yadde ng'ebirungi abantu tebabibala babibala nga gwabikoze omaze kuvaawo gezaako okweyisa obulungi gezaako okukola emikwano gezaako okuba omuntu omulungi w'obeera gy'okolera ne gy'owangaalira kuba bano abantu b'oyisa obubi be bamu ku bali kuziika be bamu ku bali balabirira abaana bammwe mmwe nga temuliiwo oba be bamu abali esojja be bamu abalisendeza abantu bo wala olw'ebyo ebimu by'oba wakola katusabe Mukama atuyambe buli omu alongoose omutima gwe yenze Shila Adita gwa mawulire g'okufa kwa Parrot gakusanzeewa twesanga mu comment section